Olutalo Ssematalo lubaluseewo wakati wa Ssabasumba Dr. Cyprian Kizito Lwanga ne Dr. Stephen Kazimba Ssabalabilizi w'ekkanisa ya Uganda. Dr. Lwanga agambye nti abantu baleme kukitwala nti obutakwatagana obuliwo buli wakati wa nzikiriza y'ekikatoliki n'obukristaayo. Agambye nti nedda muli bakyamu, obutakwatagana obuliwo buli wakati waffe ng'abantu, era kino kye kimpaliriza okusazaamu okwetaba mu kusaba okwategekeddwa ku kitebe ky'abakristaayo e Namirembe. Teweerabira nti Ssabasumba y'omu ye yali aleese ekiteeso nti okulonda kugira kwongezebwayo emyaka 3 ng'akireese mbu ku lwa banne ab'enzikiriza abakkiririza mu Kristo, wabula banne ne bavaayo ne bamugamba nedda taata ag'osaze gawa kayima, ekyo tetukiriimu, kyeyogerere nga ggwe, ndowooza wano obusungu Ssemasungu we bwaviiridde ddala.